Olina omukyala gw'omanyi mu kitundu ky'ongaali na kyakoze ekyenjawulo okugeza omusomesa, omusawo, omulimi oba atandisewo emirimu egikulaakulanyiza ekitundu. Okulonda wandiika ekigambo abakyala, lekawo akabanga zaako erinnya lye, ennamba ye ey'essimu ne gy'abeera osindike ku 8338. Abawanguzi bakusinkana bannaabwe abayite mu Sekucha Golo Makeke ku Hotel Africana. Amanya gange nze mukyala Sempa Kizito Margaret, mbeera Kiwaatule, ndi musomesa mutendeke. Kirowoozo ky'obusomesa nga eky'okutandika essomero eryange nga kyali kyankuliramu kubanga amaka mwenva basomesa, ne taata wange yali musomesa. Natunulanga mu kitundu nga temuli ssomero lya private mu budde obwo, ate nga okuva mu buto bwange neegombanga nnyo okuba omusomesa, ate era nga nkoze essomero eryange kuvira eddala ewaka ewa taata wange ne bakulu bange bonna nga basomesa. Kati n'ekirala neegombanga nnyo okukola ekintu ekitono ekiraga abantu mu nsi nti omuntu asobola okukola akantu akatono ne kavaamu ekintu ekinene. Ate ekirala neegombanga nnyo okulaga abakyala nti osobola n'okuteesa n'omwami wo ne mukola ekintu ekinene nga mukolagana wamu, kuba abamu tebaagala kukolagana ne baami bwabwe. Okulonda wandiika ekigambo abakyala, lekawo akabanga zaako erinnya lye, ennamba ye ey'essimu ne gy'abeera osindike ku 8338. Abawanguzi bakusinkana bannaabwe abayite mu Sekucha Golo Makeke ku Hotel Africana.